hadithi ya namba 11 eyolwaleero. عن أبي محمد الحسن بن علي بن أبي طالب سبط رسول الله صلى الله عليه وسلم وريحانته رضي الله بمتانغ حسن جكرا علي بن أبي طالب رضي الله عنه أين بنبي أبلانجدا مؤمن وبيل حسن حسين baganzi nnyo mu umma bandi badde bagani Hassan yetumwe ku kafo akebbeyi kubanga ate Nabbi sallallahu alaihi wasallama yibu yakonako nalagebbeyi. Sibtu rasulillah muzukuru wa Nabbi sallallahu alaihi wasallama obuwala wa raihanatuhu. Ar-raihan kye kimuli amakulu bali basanyusa nnyo Nabbi sallallahu alaihi wasallama. Nabbi yabayitanga bimuli abazukulu ababiri Al-Hassan wal-Hussein bombiriri yabayitanga bimuli. Nabbi sallallahu alaihi wasallama bwe yali ayogera ku Al-Hassan yamulanga tajja kubaako embeera gyajja okutuliza mu umma gye bujja mu maaso. Oyo muzukulu wange oyo alina embeera gyajja okutereeza mu maaso eyo era nekibaawo. Bwamula okutemula kitaawe ekuufa mu Iraq, kitaawe Koziyan Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Wamula okumutemula fitina yali nzibu nnyo. Abantu ne balabanga omwana ono omukulu wa Ali yasana okukwata umma gikulembere. Ekisooka muzukulu wa Nabbi sallallahu alaihi wasallam kikitibwa kya bbeeyi muwala wa Nabbi yamuzaala. Ne balabanga yasana okukulembera umma ne bagimukwasa n'agigaana. Nebagimukwasa kifuba nayita Muawiya ibn Abi Sufyan namukwasa wa Amirul Mu'minin agaba nkwasiza obuyinza sibusobolera sibwagala mbukuwadde. Ekyo nno kyaleeta ate okulongoosa mu umma mu mbeera eyali eyakazigizigi kubanga ate Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu wa arda yali musajja njasa biggu. Kyokka nno bw'otunulira abazaala Muawiya yoli Hindu gwatulaga gwatusomesa nti yagulira Hamza bamutte. Oyo omukyalo oyo yagula Wahshi ate Hamza yazaala ate envuumuulo ya Muawiya ibn Abi Sufyan ye maama we. Omwana yali yajja dda mu umma nga nnyina akyali eri ate atulwanyisa n'otulwanyisa naye nga General Muawiya ali eno eri musajja mulwanyi omuzira namige nakulembera umma eno emyaka 20. Ekyali tekibangawo mu bukulembeze bwa Busiraamu okulembera umma nga babatta okukamala. Umaru radiyallahu anhu bamutta, Uthman ne bamutta, Ali ne bamutta radiyallahu anhu jamia. Kati Hassan nalaba nga kigenda kuddirira egenda kuba kajegere nakwasa obuyinza Muawiya olw'obutendeke bwe yalina. Allah namusaasira n'afuga emyaka 2 era yafa bulwadde. Bamuteganga okumutta naye ng'atambulira mu konvoyi. Ekyaleetera okuba nti ate umma yafunako okukalembereza nga izo tambula n'abavuka 40 ng'engoye zonna zifaanagana tosobola kumwawula kubali ekanzu n'ebitambala. Yakyusa nnyo system. Ojja okulaba amiri ku ofiisi kiki njagala amiri omugamba ki sina kyakulya mumusinira bwengano n'entende agende. Inayo ensonga ya amiri yogera ebigambo kale amiri wa kikaaki balifa abalabanga ono yeekweka lwakiweekwe oba oli mutuufu lwakiweekweka. Ensonga bwe yajjanga nga oyagala kulaba amiri bamula gikubuuza basobola gisolovingiraawo nga bagikolako ogenda emala kubalema nga nti omutwale kiki nina obutakkanya n'omukyala agende wagundi oli akoleko. Ekyo nga kigwera eyo sina mulimu genda ono mufunire omulimu ng'olwo stages zirina okuyitamu okutuukako amiri bamwogerera mu nabbidaa mwononefu mulwadde oyo nno sahaba
kubanga Muawiya ibn Abi Sufyan sahaba wa Nabi sallallahu alaihi wasallam yabanga nabo mu ntalo bavubuka balwanyi naye Hassan yalabanga obukulembeze bw'Obusiraamu bulina kukwatibwa Muawiya ibn Abi Sufyan era n'abumukwasa nadde ebbali radiyallahu anhu warda. Hadithi eno erimu ebigambo bitono nnyo. Daa ma yuribuka ila ma la yuribuka. Ekimu ku biraga nabbi kyatugamba sallallahu nti utiitu jawamiul kalimi. Allah tabaraka wa taala yampa ekkuŋŋaaniro ly'ebigambo. Ekkuŋŋaaniro ly'ebigambo ayogera ekigambo kimu bibiri naye ng'okukinyonnyola kijuze kutya. Ekkuŋŋaaniro lyaki ly'ebigambo. Aleeta sentence ng'erimu ebigambo bisatu naye ng'okugirannamya ogiggyemu amakulu agalimu weetaaga ekkutiya z'ebigambo 10. Kyavaga nti Allah yampa ekkuŋŋaaniro ly'ebigambo. Hadithi erina ebigambo bitono. Daa ma yuribuka ila ma la yuribuka. Leka kyofunyemu okweraliikirira okole ekyo kyotafunyemu okweraliikirira. Ye hadithi namba 11 mu 40 Nawawi. Leka daa ayi utruku. Leka kyofunyemu okweraliikirira okole ekyo kyotafunyemu okweraliikirira. Makulu kyagali mu bigambo bino. Singa obawo embeera yonna ngeze mu maaso go omutima gwo ne gugitya nti nga ndabanga haramu, khalas gireke. Kasita omutima gweraliikiriramu nti nga ndabanga haramu, totegana, gireke. Leka embeera yonna gy'ofunyemu okweraliikirira mu mutima gwo okole gy'otafunyemu okweraliikirira. Ekyo nno kiyingira mu mbeera zaffe zonna. Al-ibadat mu kusinza, al-buyu' mu kugula n'okutunda, an-nikah okuwasa n'okuwoowa n'okufumbirwa n'ebirala. Semberejja n'ogyekanga gireke. Asoofunamu akakubagana mu mutima, khalas. Awo Nabbi sallallahu alaihi wasallam hadithi eno yali atuwa omusingi gy'okumanya embeera z'ebintu ebiba bize mu maaso go oluusi nga tomanyi namula zaabyo. Kubanga olw'embeera bijja kuleeta ddiiru tyofunako $50,000. Abantu babeera mu mawofiisi ng'atunda sayini, bateekawo obutezi bwakola n'asayini nga bwati mu kafo akamu nabamukwasa $5 ge. Just sayini zokukazuka kwalya sayini. Naye nga muleetera empapulo z'esayini ng'oluusi omutima ne gwekangamu. Wano wenteeka wano sente zino nga ndabanga ezitali ntukuvu. Ekyo Nabbi kyagamba sallallahu alaihi wasallam. Kasita okyekanga mu mutima kireke, kubanga ekiri halaali omutima teguyinza kukyekanga. Ekiri halaali omutima tegukyekanga. Obutonde bw'omwanadamu omutima gwe gwakolebwa nga gwekanga mangu nnyo haramu. Kati Nabbi n'atuwa formula sallallahu alaihi wasallam. Da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Kyonna kyewekanze kyofunyemu okubuusabuusa. Arraibu kwe kubuusabuusa nga Allah watugamba mu Qur'an, alif lam mim dhalika alkitab la raiba fihi. Ekyo ekitabo ekyo tekirimu kubuusabuusa. La raiba fihi, tekirimu kubuusabuusa. Arraibu kwe kubuusabuusa. Kasito kibuusabuusa obwa halal n'obwa haram, da ay utruk, leka. Ebifaananyi ku nsonga eyo bingi ng'embeera ejja mu maaso go n'obuusabuusa. Naye bw'oddayo mu hadisi namba 6 obanga otera okugoberera obulungi hadisi namba 6, inna alhalala bayyinun wa inna alharama bayyinun wa bainahuma umuru mushtabihati. Ate wano amakulu ge gamu. Ebiri halali bimanyikiddwa n'ebiri haramu bimanyikiddwa. Wakati awo
waliwo byotayinza kumanya oba halali oba haramu byebireetera omutima gw'okukola ki okwekanga kubanga ekya haramu bwe kijja tokyekanga oba okimanyi ekya haramu bwe kijja mu maaso go tokyekanga era omutima gwo tegweraliikirira oba okimanyi gweraliikirira ddi kino nga simanyi bulungi faman ittaqa shubuhat istabara lidiinihi wa irdihi omuntu aleka ebibuzaabuza byatamanyi webiramula aba akuumye eddiini ye n'ekitiibwa kye waman waqa fi shubuhati naye akola byatamanyi webiramulwa waqa fi lharami aba akola haramu omutima gweraliikiridde toyingirawo ekifaananyi kino ekifaananyi kibaawo nnyo ku bantu mu mizikiti oleese engatto zo ozisadde mu kifo musadde mumaze ogenza okujja nga teziriiwo waliwo zizifaanana mu bwongo bw'omwanadamu alowooza nti kirabika ono zimutabudde n'atwalamu ezange olw'okuba zifaanagana so nga kisooka okuba nga ezo baazibbye ng'omusiraamu ataddewo ngatto ze era mwali mu muzikiti ezo tozitwala zireke esooka okakasiza nti yo si haqiyo gwe kennyini osoose kakasa nti ziri engatto ziraba nti si zange zifaanagana ziki zange obwo bukakafu bukumala obwo bukakafu bumala okukutegeeza nti emaali si yiyo ogirazaawa oli yaŋŋamba nti nja kutuula awo ninde abantu bagwe mu muzikiti waliwo emizikiti egitagwamu bantu onoogenda osika abantu ebiwegabiga zino zizo abantu bali mu ibada zaabwe balina ebizibu byabwe bagala kutereeza kunyonyola Mungu zireke Allah jatuwa endala kubanga omaze okukakasa tizinga tosizanga kibanyo ne kubakyala mukyalo omu yatugamba nti webagenda mu wuzu bajjako jilbab ne bagiteeka bagenda okumala okufuna wuzu nga zonna eziri ku misumaali zifaanagana oba olusinga oli yajeewo eyiye n'alikawo endala ekisooka buli wogikwatako n'okakasa nti si yange efaanagana bufaanaganye yange obujulizi butumala okulaga nti eyo si haqiyo ekyokukola kiri kiriwa sooka onoonye haki eyiyo eyo si yiyo bwebula gireke bwebula gireke da ma yuribuka ila ma la yuribak kyonna kyofunyemu okubuusabuusa okukuuma eddiini yo kubanga eddiini tukuma nkuume addiinu ra'su lmaali fadayauhu min akbaru lkhusrani eddiini abanga kapito bwe womuzanyirako kwe kufaafaganya okunene fadayauhu min a'zami alkhusran nga ibn Qahtani bwatugamba fi nuniyatihi rahmatullahi alayhim jamia ad-din ra'sul mal ni kapito eddiini y'omwanadamu kapito we tuyinza kutandika kuzanyira mu kapito omulidde oli mu kapito odigida bizinesi ogikuba kiki kigo akati mu hadithi eno omusingi gwayo gutugaana nabbi yali atuwa ennamula y'ebintu sallallahu sallama ebirimu okubuusabuusa ojja gisanga mu kitabo kya imamu nasa ne tirimidhi rahmatullahi alayhim jamia qala rahimahullah alhadithu athani ashara tugenze ku namba 12 عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه رواه الترمذي حديث يكون من أبي إفكو أبي هريرة عبد الرحمن بن سخر الدوس وفي خيبر رضي الله عنه من حسن إسلام المرء حديث يسوكنا مولده نبي يسوكنا توى مولده صلى الله عليه وسلم خبر مقدم mwadisi yenu yasukatuwa mawulire nti mubimu kubiraga obusiramu bw'omwanadamu nti mulungi mu busiramu min husni islami lmarui muzimu ku nsonga omwanadamu eziraga nti eddiini ey'obusiraamu agikutte mavumbavumba tarukuhu ma la yaanihi kwe kuba nti aleka ebitamukwatako
eno hadisi efaanagana neyasoose gye tuvaako eya 11 zifaanaganira wa zonna ziri mu jawamiul kalimi yakozesa obugambo butono naye ng'ategeeza ebigambo bingi sallallahu alaihi wasallam. Ekimu ku biraga eddiini y'omwanadamu nti atandise oginyweza ensonga ezitakukwatako zireke. Ate bwe tugamba ensonga ezitakukwatako zireke so tetutegeeza nezikukwatako nazo zireke. Kiki bategeeza mu bitakukwatako? Allahu akbar. Webigambo ebiri awo omanyi bibanyonyola. Tariki fudulul mubahat, okuleka ensonga ezimu wadde za halaali nezireke tezikukwatako. Ng'okulaba mawulire, omuntu atandise okutuuka ku leve etegeera eddiini ye n'agikwata mavumbavumba, mpozi nga mawulire gamusanze ali awo naye tegaba mu pulogulaamu ye. Ku lwaki? Kubanga mawulire agakwatako agago tegeetaaga TV wadde radio. Abadan. Timama waafudde weetaaga radio kimanya gwe? Weetaaga TV baleetaaga liiko ennankani olyoka otegere nti mama afudde? Agakwatako tegeetaaga radio wadde TV wadde emikutu. Ago gakwata ku balala, ago gakwata ku balala. Omu ku bamashekhe abamanyi basalafu mu ggwanga lya Saudi Arabia, Sheikh Muqbil hafidhahullah, tumusala mutukumire, yagana wa talabatul ilm okulaba mawulire, abasomi ba ilimu abali serious tebalaba mawulire. N'agamba nti amawulire balaga politics, balaga emizannyo n'okaza mpaka mipiira, ku byonna oliko okigwe ku ebyo. Oli politician nti nedda, ovuga mu okaza mpaka nedda, okuba mupiira nti waliwo kilabu oyagala kilabu zigule nedda. Tekuliko neki kyoli wadde kyogenda kuba ogagaza ati kubanga batera okulaga bano waffe bakulaga Besigye yagenze wa Kiseka, ago ne mugatunulira eddakiika nga 10 egaggwako, kati balaga ttiimu y'omupiira, ku byonna toliiko neki. Tarukuhu ma la yani, ebimu ku biraga nti obusiraamu bwo bulungi kwe kuleka ebitakwatako, naye ebimu tebiba haramu. Njala tutegeragane bulungi, ebimu kibata tarik fudulul mubahat, kwe kuleka ebimu wadde si bya haramu naye n'obyerekereza. Kubanga omuntu agenda akulaakulana mu ddiini ey'Obuisiraamu atuuka ku level okuleka ebimu nga late bimugasa nabireka naye nga tebiri haramu. Situganye nti okulaba mawulire ekiri haramu, tekiri haramu, tekiri haramu nakatono, kikirizibwa naye kisinzira kilasi wogwa. Zahidu dunya, tulina omuntu gweta zahidu dunya. Zahidu dunya kitegeeza ki? Tarik ma la yanfa'u fil akhirah, kwe kuleka ebitagenda gasa, ebitagenda kugasa ku nkomerero. Aganti zahidu dunya tarik ma la yanfa'u fil akhirah. Eryo ddala madala ga iman ago waggulu tegamala gatuukikako. Zahidun kimanyikiddwa nnyo wano waffe nti zahidu dunya kiba kitegeeza ebitamugasa ku akhira abireka, naye tekitegeeza nti biri haramu. Zahidu nti ajja kukyalire alabe dining table yo nga yabbe yabuze nti yammeka nange ndaba njeetaaga, oyitaba zahidu. Tekitegeeza nti dining table eri haramu. Ebitamugasa ku akhira abikola ki? Abireka, naye tekitegeeza nti biri haramu. Nimu kubiraga eddiini y'Omuisiraamu atandise ogikwata mavumbavumba, atandise okunywera mu ddiini. Tarik ma la yanihi, okuleka ebitamugasa, ebitamukwatako, naye tekitegeeza nti biba haramu. Ku lwaki? Bino ebintu bye tugenda nga ebintu ebyo tubitegako nnyo essira, bitutwala ne bitusula mu haramu. Lwobisako nnyo essira, mipiira, politics, mawulire, wajjawo obugayaavu. N'otula essaawa 2 olaba mawulire,
nga waliwo ekigambo subhanallah alhamdulillah allahu akbar tokyogedde bireetawo obugayaafu katuli zahidu kyava bireka zahidu duniya ye kyava birekera ddala kyava asalawo abiveeko kubanga obusiramu bwe aba atandise obukwata mavumbavumba ate olwabukwata mavumbavumba alina byalina okuleka obudde bwe bwere nnyo ku busiramu bahafidhu alquran bagwa mu hadisi eyo bwoba onokwata quran hadisi yona ogikwata mavumbavumba bavuuka batudde awo badaisha ku lubalaza lw'omuzikiti banyumya ate hafizu atuulawo ezidakiika abiri ge yandimazaawo akozemu muraja agwa mpapula nga 6-7 awo avaawo obuvi era ni talibul ilm ashari musomi wa ilimu ali serious akadde kalaba okusoma ilimu kukujjako emikwano anti banno batuddawo banyumyamu bejukizamu okusinia fedda lunaki yagenda ogira bwati nti obumaaso mu hadisi zange 15 nga yemulula ati gundi abadde wanalazeewa ng'agenze okusoma irimu kukujjako emikwano oyo naga nti yeewulira tayinza nakuwayo dakiika 10 munyumyemu oba okyamutegezaga nti ndi ku bwangu ŋŋenda tayimutebo ye yasetinga watambulira ebimufuga waliwo omuzeeyi omu yaŋŋamba ewaffe najja nankumbi nti gundi oyo mulaba nti alina takabbulu ziri musajja mukulu muza mba nkyamunyonyola ensonga mbu ŋŋenda nempita omuvubuka nemubuuza nga programu ye bwetyo bwefaanana yayagala ntule naye baada subuhi dakiika 2 ate baada subuhi nasetinga waliwo byensomerawo ng'omusana tegunakupaaluuka kati ate mba njono n'obudde obwo kubanga omusomi wa irimu aganyirwa nnyo mu budde bwa miteeka 2 oba 3 obusooka qabla asubuhi nga subuhi tennabaawo obwokubiri baada subuhi mubasharatan nga yakagwa bweti subuhi obwokusatu obusinga okuyisibwamu amaaso tetera bufaako baina almaghrib wal isha bwe buno bwe tulimu kati wakati wa maghrib ne isha budde bwa bbeeyi mu kusoma irimu era baimamu Shafii baimamu Nawawi babukozesa nnyo wakati wa maghrib ne isha wakulu nnyo mu kusomeramu irimu nnyo era bangi babukutte ne baganyirwa wakati wa maghrib ne isha waliwo essaawa nnamba kumpi naye bwe wegendereza ebiseera ebisinga eba mu mboozi anti muze okusala magaribi mulinde ne isha omuntu olaawo 1 hour mboozi eba efudde kati tarukuhu ma la yaanihi ebinkwiraga obusiramu bw'omwanadamu nti bujjudde kukulika ebitamukwatako naye waliyo ebimu byetusuubira nti tebikukwatako nga bikukwatako kati ngaokumanya amawulire agakwatako umma ate ebyo bikwatako okumanya amawulire aga umma etambudde etya ebyo bikwatako era olina okuba nga obimanya okumanya ebikwatagana n'obusiraamu ebyo bikulu bwebaga nti tarukuhu ma la yaanihi ebikwatagana n'edduniya umuru duniyawiya so si umuru ukhrawiya umuru al-akhira embeera zino ez'edduniya zibatugana naye za akhira amakulu obusiraamu bateekeddwa okuba nga obimanya hadithi ejjakisanga mu kitabo kya imamu Tirmidhi rahmatullahi alayhi rahmatan wasa tugenda mu bibuuzo alhamdulillah tusomera hadisi 2 twejukanyiza hadisi 2 wiki ejja insha Allah taala tujagina ku namba 13 byawunihi tabaraka wa taala akadde ka bibuuzo tusuubira okuba nti tunatukira okumalako hadisi zino nga tuyizemu amateeka oba oliawo getuyinza okutambulirako mu ddiini yaffe Imaamu Nawawi Yahya bunu Sharafa Nawawi bamuzala 633 ate mu njogera ezimbaga 32 musajja mu Syria yatuwandikira ekitabo kino ezo hadisi 40 yalaba ng'omusiraamu yandibadde atandika nazo nkulu eri okumanya eddiini ye kwe kuzitukuŋŋaanyiza n'aziteekaawo rahmatullahi alayhi rahmatan wasa. Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Batuwowa naye mukyala wange yali lubuto nga nkakasa ddala ti lwange. Oluvannyuma twasomesebwa nti kikyamu okuwasa omukyala eri olubuto. Kaakati abaana bonna benzadde naye baharaamu oba oyo eyali mu lubuto yekka. Omukyala nziremu muwoowe, omukyala nziremu muwoowe ntya addeyo ewaabwe mu kime oba wano ewaka ewange binsobedde. Ekigambo ekigamba nti nga nkakasa olubuto lwange kibi nnyo oba okakasizaako obwononefu n'obwenzi. Kiba kitegeeza tulina okukuba kibooko 10 kasi oyogera ekyo nti nkakasa lwange. Lwaki obusiraamu butugaana okuwa omwana omuwala olubuto? Ebikolwa by'obwenzi omwana omuwala bimutwalira akadde kawanvu nnyo ng'akirowoozaako okusalawo akkirize. Tabanga mwana wa bulenzi. Omwana w'obulenzi asalawo mangu, omwami asalawo mangu nnyo ku by'obwenzi. Omukyala ye kimuwa nnyo headache, akirowoozaako nnyo. Ku lwaki? Anti ne results zikusinga kukosa ye. Ebiva mu bwenzi bisinga kukosa mukyala. Bano mu duniya nga kitunala kutunulira mazambi. Kaba kasomero kajja afuna olubuto bakagobe, kajja kuwonoona abaana b'abenda abalala. Adde ewaabwe wa senior 3 kajja kutunulira abaana baki b'abendi. Waba mufumbo agenda kuleeta omusaayi ogutali gwa haaji ono maka. Era singa bamukwatayo mu bwenzi obufumbo bugenda kufa. Kazi tebakagobye azeeyo waka ate mama wange abeera mu muzigo tebajaamu, akuze nono naye agala kwetongola mukazi wattu bayombye ne nnyina yalina amaka ge. Results era Allah yali agala ku bwenzi yakulembeza mukyala nti azaniyatu wazani, omwenzi omukyala n'omwenzi omwami. Lwaki gwe yakulembeza? Ebivaamu bikosa nnyo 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 omukyala. Esooka nzira mutadde kufuna bufumbo kubanga omwami Allah yamuwa. Bw'aba ayagala mukyala ekigere kimu 2 aba alina agana buganyi nti simusiimye. Ate omukyala kiyinza omutwalira akabanga ng'anoonya. Ekyokubiri, omwana omuwala waba akkiriza akole obwenzi tuba tetumugyaako mawulire. Mu mwezi ogwo ogumu gwe yakolera obwenzi asobola okuba yasinkana abavubuka 3-4 kati ku bonna lwani kubanga esooka mwononefu. Era twali tubirabyeko omwana omuwala n'agabira omwana omuzungu. Baba kyali awo n'amuwa omuzannyi w'omupiira, baba kyali awo n'amuwa omuyimbi. Kati bonna nga kikyayagala okubategeeza nti abo bonna ne basinkana mu mwezi gumu. Nange sibanyi bulungi kubanga mu mwezi ogwo ne basinkana. Shariya teddamu ebyo byakatemba n'esalawo omwana omuwala bw'afuna olubuto nga simuwoowe tululina taata. Kafaanane omu ku abo n'amumalayo yenna kubanga okufaanana si Luganda. Okufaanana talina taata. Wabula bwe kiba nga babawoowa nga temumanyi nti omukyala w'olubuto tebamuwoowa, temuddamu okuwa, temukuddamu okuwa. Okuddibwamu kw'okuwoowa nga bawooye omwana omuwala nga alina olubuto kubaawo kubakikola nga bakimanyi nti okuwoowa olubuto kiri haramu. Awo tuba tujja baddamu, naye batebaali tebakimanyi tetubaddamu. Ekyokubiri, bano abaana abaddako yali mu lubuto oyo yali haramu, oyo ibunu zina ewa bwenzi. Naye bano abaddako ba halal kubanga mwali mutuukiriza amateeka ag'okuwoowa. Etteeka ery'okuwoowa ow'olubuto oba olimanyi ate kirinya okuba n'ab'obuwala bye bazikweka. Ate nga Allah nti wala yahillu lahunna an yaktumuna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna. Kiri haramu, tekikkirizibwa ku bakyala kukweka
ebyo Allah yabatonze mu nabaana zaabwe kubanga ye abamanyi nti n'olubuto nayingira obufumbo nalibakuna omuvubuka yawasa omukyala nga olubuto lwa myezi 7 nibambi nga bumanyi bavuka baddiini talina kyamanyi ate n'omwana omuwala yali munenemu kati nga alowooza munene bunene nabuli tenamuteeka ewaka nibabirawo wiiki nga 3-4 kati abagenyi bano ab'omuvubuka bwe bajja okukyala bebakizuula ababasengasenga bakulu mu myaka balina sayini kubalabira bagenda okukebera olubuto lwa myezi 7 naye 7 mingi jama 7 miki mingi nnyo okuba nti omuvubuka oyo yatasobola kumanya nti omukyala alina olubuto kubanga emyezi 7 lwa lukulu nnyo sibe kuba naye kiraga bulungi bwa muvubuka nti yetana kyamanyi kubanga abakuba bano bannakapaayuuko bano abakoze eki yalengedde dda nti era omwana omuwala ne bamuzaayo neyetonda banayi mu nsonyiwe ate baga nti n'omuvubuka neyewuunya nnyo ekisembayo ku nsonga eyo omwana omuwala onalina okula tawuba n'omuvubuka onalina okula tawuba tugamba nti olubuto olwe ya ayuha alladhina amanu tubu ila llahi tawbatan nasuha olwenenya olwasikyaddirira eyo tawuba ewa obuwangazi bwe bwonna mpaka lwaliva mu duniya akola tawuba ya zambi bale twerijja ku mazambi getasobola ezambi omuntu agwa mu zambi limu nga tawuba oba agenda kubangala emyaka 6 bwonna obuwangazi obwo agenda kuba ku tawuba eyo bw'oba oyagala ogiyisa mu bwangwe gwe genda ku haddi ku punishment Allah gye yateekawo awo yo ogenda kuyisa kumenya mujenje ekalu tibankuba amayinja gange nze ngende naye neyokola obukozi tawuba Mungu nsonyiwa buwangazi bwo kyokka jjukira oba okyagikola ate nogyonafuwa noddamu mu zambi eyo olate ngaoddayo ku zero amazambi gonna agaliko ebibonerezo Allah byateekawo ono bamutima kw'omukono n'omukuba amayinja ono wakibooko 10 bw'oba oyagala okukola tawuba eyo obulungi mangu gwegenda ku punishment khalas naye okumukeeke n'okwanika emikono buwangazi bwo mpaka kuyingira ntaana okyali ku tawuba ya zambi limu wallahu a'lam. Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assuming you go to a mosque and there is a poor hygiene in the toilets, that you fear your ablution may not be correct and it's time for salah, am I allowed to perform tayammum? Ebigo bichafu yalaba ne wuzu tejja kutuuka akola tayammum agenda asanidda bwe tusewo kakati tuyigiriza bulijjo nti bwetuka mu biyigo ebyalukale ebitali bya waka ne munno mukyala wo ba mu ofisi yo ebiyigo byonna ebyalukale webituukamu musuka kubyoza ogenda emmanju mu kiyigo amazzi g'osanga gayiisawo togesiga kubanga abamu ebiyigo ebyolukale babikozesa bubi sooka ewa amazzi agago n'akadomola gayozeewo gali nga tonnayinnyawo amazzi g'osanga mu kadomola mu biyigo ebyolukale togeesiga amazzi g'osanga mu kadomola mu biyigo ebyolukale togeesiga kubanga abamu bw'abaana aba ate feesi agissa wano ewali akadomola k'omuma gayika muli abamu balina ebizibu ne skin rashes obwezikyona endwadde za skini balina endwadde endala mukamu omu awanda ate lagasa mukamuli wali yanga nti ate olusimbamu amazzi mangi ogayiwa nga mbanga adiibuuda obulamu obwo bwa bbeeyi nnyo okusinga ago amazzi agali mu kadomola tujja kufuna amalala bal ogayiwa n'ossaamu amapya n'osuka ate n'omunyunguza namu nago n'ogayiwa tukwetaaga oli mulamu okola ibaada bulungi ebiyigo tobitya oba bikyafu nnyo ebbanga lyomala nga amazzi wegali yonjaako obiyonjeeko obe ng'ofunirawo naye ogaa nti osalire tayammumu ng'amazzi wegali nedda tayammumu
tugikozesa waliwo ensonga bbiri, amazzi gabuze oba obulwadde nga abasawo baganye okukozesa amazzi. So si gwe kugamba nti kusinziira ku mbeera eriwo. Embeera eriwo ekkirizibwa okukozesa tayammum n'osaala y'abakyala, tugisoma ku Ibn Qudama rahmatullahi alayhi. Ibn Qudama tugamba nti singa omukyala walina okugenda okufuna amazzi agahuuzu alina kuyita ku baami, okusinziira ku kika ky'omukyala. Ayinza okuba nga mukadde nga takyalabwako nnyo kirya, naye mukyala muto, mukyala mubalagavu. Singa tukizuula nti okuyita ku baami agenda eri ayinza okufuuka fitina, ekikeme eri abaami, ate amamaaso ali agaleke. Nezo dalasa ezimu ze tukola nga kati nga bwe tutudde bwe tuti, ate abakyala bayita wano nga batuula eri, alina kuyita mu baami bonna n'agguka eri eyo mugigalewo, oba si kyabakyala baddeeyika. Kubanga omukyala omukkakkamu okutambula ng'ayita mu maaso g'abaami ayinza n'okugwa. Va ku bana abakaladda ayinza n'okuba assalamu alaikum, abo abakaladda ne bakalanguka mu baveeko. Naye omukyala ow'ensa ow'ensonyi ayite mu baami nga bamukanyulidde amaaso, tasobola n'okutambula kumulema. Ya imma abakyala tebajja, oba tulekewo olutimbe nga luggalawo wonna bayite mabegawo olutimbe, oba tugiggalewo tunasoma kola ki omulundi omulala. Wallahu alam. Katumale okwaziina. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We were debating on issues like Women's Day. Some were saying it's okay to celebrate it. Others opposed it because there is no proof in the Quran and Hadith on such days. Then another one said, where is the proof in the Quran and Hadith that permits social media like Facebook, Twitter, WhatsApp, etc. But most Muslims use it even to spread Islam. Where is the guidance? Nakula bakyala okulukuza kikizwa mu Busiraamu oba nedda, obujulizi buluwa? Tewali bujulizi. Oba tewali bujulizi, WhatsApp n'obujulizi mu Quran, ne Twitter ne Facebook tebina bujulizi mu Quran, naye nga Basiraamu babikozesa. Ekibuuzo kiri kisesa okusooka naye nga kikulu. Ennaku ezo eza Women's Day, Labor Day, Valentine, ennaku z'Abayudaaya. Omuntu akimanyi nti tulinayo obulamu bwe tugendamu obulala nga tubudde wano, talina budde bwebyo. Oba ojjukira nti eno stage gye tuliko bwe tugivaako waliwo stage eddako tugenda okupaakinga, naye wazibu kubanga stage eddako nzibu nnyo okusinga wano wetuli. Tulaba tugenda nti eduniya nzibu, eduniya emenye ebonyaabonya naye erinda stage eddako. Yani yaga nti ewalula tewabonyaabonya. Ani yakugamba nti eduniya nzibu akhera yenyangu? Ani yakugamba? Dunia bane dunia nyangu, dunia nzibu. Wallahi dunia nzibu nyeno. Allah akbar. Kale linda stage dako lijidako. Stage dako nkalugo yakazibwako alhayatu albaruzakhiyya, obulamu obukaawo. Kubanga ne buli kika kya bulamu. Alhayatu albaruzakhiyya, obulamu obukaawo ye stage dako. Ne buno babita bukaawo wawano. Naye tetulowooza nti buno bukaawo obuddako bwe bwangu. Naye omuntu yenna akimanyi nti stage eddako nkaawo, nti ate oli mu Labor Day, nankanidde, gumanidde, simanyi nankanidde. Emikutu gino egya social media zino zibaleeta abazungu, buli mulembe gulina engeri gye gukolamu daawa. Ekyo tulina okimanya.
era buli mulembe gulina ensoma gye basomamu irimu. Kati Babukhari abawaniridde umma ba university abaddala teyalinyabo mu ssomero n'olunaku n'olwo ku mirembe gyabwe ensoma yali bwetyo. Kugatta bugasi ku muzikiti kusomekesa kagundi n'ogattiragattirira olwaliro tekisoboka. Togattiregattire mu ddalasa kati ng'eno kubanga bayimamu Shafii irimu bajjanga mu bifo bwe biti nimubamu omusajja n'akwatirira umma emyaka 10 n'okusoma. Ogwo omulembe yali ensoma yaabwe. Allah tabaaraka wa taala akola emirembe nga gijja gyawuka